Ssaabalabirizi Dr.Steven Kazimba, mugalu, yenyamidde, olwa, abantu, ibayitiddwa okuyingira ebiddiinini, okwogera n'abalambula bw’e, omutongole, bukya, afuulibwa, ssaabalabirizi, basusizza ssente, ez'okusasula ebbanja lyakyakyawuse, mu kusaaba kuno kwetabiddwa bannaddiini ab'enjawulo, n'ababaka ba Paalamenti okuva e Luweero, Nakaseke, Ssaabalabirizi Kazimba, yenyamidde, olwa, abantu, gye beettanidde ebiddiinini, ebyongera okumalamu abantu ensonyi. Ennaku zino abasinza obwereere, nabagamba Katonda yatuyita bw'atyo, tusinze bwereere nga Adamu bwe yaliko. Mulimu ebiddiiniddiini eky'amazima nga birina ebigendwa byabyo, nabyo mubyegendereze. Asinziira ku alipoota ya poliisi yafulumizibwa nti Luweero ekutte kyakumanya ku buzibu bw'emisango, asira abasajja obutasuukirira baana balenze, esira baleme kuliteeka ku mwana muwala yeka. Tusseeyo kampeyini ey'amaanyi gye natwalangira ey'okussa omwoyo ku baana abalenzi. Bwe tuba twetaaga abasajja ab'obuvunaanyizibwa tussa omwoyo ku baana abalenzi, kuba waliwo nnyo. Yomulabirizi omukono gye musibirya musibagala, yenyamidde, olw'engeri abantu ensangi zino naddala abayimi gye babalamusaako n'essaawe gy'agamba nti yeesitaza, abyogeddukana sensitivities enjeru ebwikwe n'akalatira abazadde okufayingirira abaana baabwe n'abakutira okukakaisa n'okuteeka abaana baabwe mu sikawuto. Tuteekwa okubeerawo n'abaana baffe abanaabeera ki ba role model, abaana bayinza okubeera ekyokulabirako, baana ba sikawuto n'abagayidi. Asiya Kristo olw'okutandika eteekateeka z'okuzimba ekkanisa n'abasawo obutamenyawo kkanisa gye basabiramu. Era bali bagamba nti naye temwaliggyewo kkanisa eno, kuba kkanisa eno naye yabyafaayo nnyo, ate nga ekyali mumu ekyasobola okubeerawo the next 50 years or more. Mu ngeri abakristaayo n'abuddukayo ekkanisa Ssentampolo ekiva ebulayi nakivize enjeru okubulingi bakongedde mu bitondo gwe basizza okutandika okusabisa mu nnimi ennansi, okusaba kulemiddwa omuwandiisi w'obulabirizi bw'ekkumi Lwaitre Francemoni Peter Omudingo okubulira kwesiza ebikolwa nga yeeyambisa ssente bye n'asaba abakristaayo obutayugayuga. Mukama yatusindikira Yesu na kuno Yesu Kristo Yesu bwe yajja okwobuu bwekitu mu kyolo soliti yakalira ku ntebe ayinamula kina ajja nakunetakanisa. Abakristo basabiddwa okusiima amasinzizo n'amayumba g'abaweereza bagayoye nti basobole okuweesa Katonda ekitiibwa. Byogedde omulabirizi w'obusoga Samson Naimaye bw'abadde aggula ekkanisa St Elizabeth kyakyovuga n'ezimbya bafamire ya Wilson Bukayi yamutaye mu jjinja. Muzimbe ekkanisa ya Katonda, muzimbire abaweereza amayumba amalungi, mube banywevu mu kkanisa yeimwe. Abatiza abaana abawerako n'okusaaka bula kikumi emikono nga bakalatidde okujirira mu kisibo kya Kristo. Wilson Bukya yakulembeddemu omulimu guno agamba nti jjajja omugenzi Debeth Mukoda yali musabuzi wabula yafiira mu bbiri ebiri yalala okusinalika ettaka kwe yasaba okuzimbibwa ekkanisa nabo kibatuukiriza. Kale bwe yawummula ekirowoozo kyatuyita okutandikawo ekkanisa eno okumuyiduukirirako. Omugenyi mukulu abadde minisita omubizi b'obulimi bino Fred kyakulaga asiima abakristaayo olw'omulimu gwe bakoze okuzimba ekkanisa. Tugume gazakidda nekitakolaki nekitalika.